Naye nga mulabye omukyala myaka 26 ng'ali mu bwakadaama, ali wa Muwarabu, akola emyaka 25 bweddu. Naye maama, wasiba llo, wasiba omutima. Eh! Bwe baba baana osanga bazaala nga waliwo n'abazzukulu boogenda. Omukazi leero lwalinnya ennyonyi okudda e Uganda, naye kati famire gyabadde akolera bambi egenda mu misinga. Naye omuwalabu, lwakuba omuwalabu si buli muwalabu nti asiima. Kale wabeerayo abasiima, naye oyinza okwesanga kale nga yamaze okukola naye nga tebamusiimye, nga tebamuwaddeyo na ku bintu. Naye ku myaka egyo 26 gyakoledde, baali badde bakwegamba nga bamutikkira n'amakesi nga 10, bamuwa ebintu, bamuwa ssente enkalu. Naye oyinza okwesanga nga n'okukola ayinza okuba bamusigaza ku ssente nga kale 1000, 1500 awo, naye ng'oyo ku myaka 26 gy'abakoledde yali badde alina mu 3000, 3,250 awo wewatyo. Naye oyinza okwesanga nga ku myaka gy'abakoledde nga bamwongezaamu just 500, 1500, n'abeera awo. Naye mmwe mukimanyi, emyaka 26, 26 ogimanyi, osanga abaana bakula dda, kubanga jjukira ne boosanze mu maka ga booswa ogenda bakuza, oleke nga n'abamu bewasangawo abakulukulu bafumbiddwa. Eh, bannamwe, omukazi yasibalwa, nze muti kati bw'oba okyali eyo ng'onyooma omulimu guno ogw'abakadaama, ng'ogunyooma, labira ku oyo ng'olina ekyekyo, ng'ogamba nze biki, nga buli kaseera wobeera mu kiyumba oba mu kukaaba oba mu kwekubagiza, tunula ku ono, tunula ku mukyalo oyo, ogume, ogamba olaba ye emyaka 26 agimazeeko bweddu. Ate alabika okuba bambi we yali akola nga kale nga ayinza okuba yasooka n'afunamu obutakkaanya, kubanga era abo abantu obamanyi, Abawalabu, osooka mufuna obutakkaanya, naye olumala ebintu ne bigenda nga bitereera bulungi nnyo, osanga ate ne bamwagala. Ate munange abakadde bwe batyo baba babaagala. Naye bannange, omanyi okugumira Omuwalabu, kubanga Omuwalabu leero kwezi, enkya teziriiko. Leero akuyisaamu eggaali, enkya ne mubeera nga munyumya, neerabira nti yakuyisizaamu eggaali. Naye omukyalo ono bannange akoze, eh? Gwe era gwe wakirikoze e Uganda, Uganda ojja gisobola, kubanga kati olinawo entandikwa. Tosobola kuŋŋamba nti oyo omukyala, kubanga baŋŋambye badde bamusasula, ate nga sente ze bazimusasula, ate nga bamwongezaamu n'omusaala, mbu bamwongezaamu omusaala nga munenemu, Ate mbu nga sente ze buli mwezi babadde bazimuwa emyaka 26. Oyo alina okuba nga yazimba amaka, kwegamba nga byakoze abikoze. Naye gwe tunuulira omukazi, mutunuuliro bannange, avudde ku kyeyo ng'akaddiye ddala. Bano abakyala abakulu abakaddiye abo, bajjajja abo batera okubeera mu nnyimba, abo be batera okubeera mu nnyimba ez'okukyalo, olabira ddala nga bambi abadde akuze. Abaana bagambye yagenda ku kyeyo mu myaka emeka? Nensomako mu comment section nga mulimu amwana agamba ye bamugamba mama we yagenda ku kyeyo nga wa mwaka gumu, ng'omwana wa mwaka gumu mama we n'agenda ku kyeyo. Mama we yakomawo ng'omwana nga maama yagenda okukomawo nga alina emyaka 30. Kati esaawa ya kati mama we wa myaka 35, naye nga kirabika okuba mama we yagenda muwala muto, era naye alabika okuba yakola emyaka nga 20 plus. Naye mwe abantu gye bali, eh! Emyaka 26 toolaba ku bantu bewamwe, wabula okoma. Eh! Bannange, mukadde, katukusabire munnange, emmaali yo Allah agikuteeremu baraka. Tukusabira Allah emmaali yo ereme kubeera wasted, kubanga baŋŋambye mukwano akasente ko wakakola ye.